Kampuni ya umeme eyagala Parliament ekole ennongosereza mu tteeka erifuga amasanyalaze bongeremu akawaayiro akafuula obubbi bw'amasanyalaze omusango gwa nnaggumula. Kino kiddiridde kampuni eno okufiirwanga obwanana bw'ensimbi mu bubbi bw'amasanyalaze n'okubba amafuta ga transformer. Okusinziira ku umeme, ebitundu by'embaale bye bikyasinze okubba amasanyalaze nga kugateekebwayo ebitundu 56 ku buli 100 ge gabbibwa. Masaka yeddirira mu kubba amasanyalaze yadde nga bagenze bakendeeza naye mabegakaawo baali babba ebitundu 58 ku buli 100 kugabeera gateereddwayo. Kampuni ya umeme eyagala okufiirizibwa kuno kunogerwe eddagala n'etteeka ekkakali erifuula omuze guno omusango gwa nnaggumula. Ekisinga obukulu ennyo kwe kulaba nti abantu ababba amasanyalaze abali mu domestic houses abali mu businesses bakomya ekintu ekyo bavayiseyo. A tough law ebenga eri mu Electricity Act nti bwoba obbye amasanyalaze bakusiba oba owa fine y'amaanyi oba byombi. Kampuni ya umeme eyagala ekitongole ekirondoola eby'amasanyalaze mu ggwanga ekya Electricity Regulatory Authority kibakkirize bongeze ebbeeyi y'amasanyalaze omwaka ogujja. Kampuni egamba nti ssente zino zaakubayambako okuŋŋaanya obukadde bwa $1 za America 140 bagulemu waya z'amasanyalaze ng'omu nga kw'otadde n'okubunyisa amasanyalaze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Substations tuzilongoosa oba tuzi-upgradinga zibe nga zisobola oku-evacuatinga oba okusasanya amasanyalaze amangi agagenda okweyongerako next year nga gali safe ate nga gali reliable. Investment plan gye twawadde era okukkiriza eri $140 million. Kampuni egamba nti yakuteeka essira mu kusomesa bannayuganda mu kabi akali mu kubba amasanyalaze era n'okukolaganira wamu n'abakulembeze b'ebyalo okusobola okulwanyisa omuze guno. Ssenyonga Beka Mulinde, Saara Basirika, KTV, Amalindirire.